Ekibiina kyobana kyewe kiyamba abaana b'okunguudo nga kiyita mu bitone byabwe naddala okuyimba ekya MSLISADA kijaguza emyaka 15 bwe kyakitandika omulimu guno. Omukolo gubadde Bugoloobi era ng'abaana basanyusizza abantu abagwetabyeko, omubadde n'okubakubira bbaani nga n'abamu ku bantu abayise mu kibiina kino nabo balabiddwako nga bazze okujagulizaako bannaabwe. Omu kubatandika w'ekibiina kino Sega wa Bosco atenderezza omulimu omukulu MSLISADA gwekoledde abaana b'okunguudo okubafuula abantu ab'omugaso mu nsi. Twatandika mu 9 n'abaana 8 kati olwaleero tulina tuweza abaana 25 nga tumubaana abo abayise mu kitongole okuva mu 96 bali 14 abaana abamu twasobayiriza bakola ne forces nga police band bakola ne military band basomesa amasomero ag'enjawulo basomesa abamu ba lawyers abamu ba doctor. Abamu kubayita mu kibiina kino emyaka 15 emabega nabo bakyogeddeko bwe bati. Ekibiina ky'MSLISADA kyantwala okuyiga skills ezo ekinsaba nze ngezeeko okuzza eri community yange kibyenyize. Abaana b'okunguudo bano balina omugaso mu nsi era y'ensonga lwaki buli ali mu kibiina kino yeewaayo okuba ng'abayamba. Bwe tubafuna okubajja ku nguudo bajja bulimu nga yina skill era nsaba buli muntu yenna gy'ali amegeshwa nti abaana bano abatwala ng'ekyomugaso baleme bakubi baleme basiba baleme beegobako n'ebyetaaga okubuulirirwa. Ate ye omubaka we bw'owekula mu Paalamenti Tone Ssemuli n'abakungu abalala basisinkanye Katikkiro wa Buganda Yinginiya Jebbi Walusimbi okumunnyonnyola ku bigambibwa nti bali mu lukwe olw'okuzza essaza eryo mu Bunyoro. Bano beegaanye ebyo byonna ebiboogerwako nti bigenderwa kubasibako matugambuzi kubaliisango. Naye nga ssebo Katikkiro n'Obuganda mbategeeza kino tekiriyo